gamba chon jagara nyo mwenye mwenye mpuyo oli mukolobya mwenye atokwata kutokwata chichi oli mukanga block atokwata ku block jange sebo chichi choko teka wengalo uwe nawe we kuma eh anyata yagala bulamu wajao ekirwadde nacho kyatujirira. Ochimani, namaze n'enkizuula government number government. Oyinza otya okugamba nti basobola kuzuula ddagala lya coronavirus. Ay, ddagala lya bula. Si yonna. Si yonna. Si yonna tewali ddagala lya coronavirus. Ochimani, nti nze omuntu omu nze salafeesana. Musonso, nazudde ddagala. Siri wali na muni na. Omanyi bwe tugenda okufa ssente. Dibule nsi yonna. Wote bo. Musonso lizuri. Wote bo. Wavu makunzike nensika. Kwata sitanira izo. Sanitizer. So yes. Kwata sanitizer. Teka muka amulali. Notunyo tutono. Osemu notunyo. Njagala ombulire. Omuntu ngo inaka amulali mungalo. Osobola okwekwata kwata mu private parts. Soft parts. Yes. Eto omunyale omunyango ne kamyu.